Kiroto kya buli muzannyi wa mpira wano mu ggwanga okuzannyirako ebweru w'eggwanga naddala mu liigi za Bulaaya ezisinga okusasula obulungi wabula ebintu bingi ebiremesa abazannyi okutuukiriza kino. Eyaliko kapiteni wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes George Ssemwogerere agamba endya embi y'emu ku nsonga zino eziremeseza abazannyi okugenda ebweru w'eggwanga. Ono agamba abazannyi balina okulya emmere ezimba omubiri basobole okufuna amaanyi okuvuganya n'abazannyi okuva mu mawanga amalala. Abaana abalya chips deliver, abaana balya amagi, balya carbohydrates zokka, tebaagala muwogo, tebaagala lumonde, tebaagala kawunga, tebaagala bijanjaalo, baagala nnyama, bagirya okuva mande paka mande, njagala tukyuke. Abaana abo ssebo, njagala balya akawunga, njagala balya ebijanjaalo, njagala balya balugu, ebikongo. George Ssemwogerere nga yaliko ne captain wa timu ya Express FC mukwano gw'abangi okwogera bino abadde ku mukolo ogw'okutongoza ttiimu eya Lyantonde FC esangibwa e Kabula. Umaru Nyanzi eyatandiseewo Lyantonde FC agamba ekigendererwa kye kya kuyambako kutumbula bitone mu bamusaayi muto abasangibwa e Lyantonde. Ono agamba ekirooto kye kya kuyisaamu ttiimu eno okuzannya mu Uganda Premier League. District ya Lyantonde ina ekisaawe kimu era n'embeera zaakyo mu kiraba. Programu yaffe nga Lyantonde FC nga tukwatira wamu n'abantu be Lyantonde bonna tugenda kubeera nga tuteekawo amaanyi tufune ekisaawe kye tugenda okusambirako mpira nga kya kapeti oba ekisaawe kitegereke kinaatuwa omupiira omulungi. Ttiimu eno yaliwo mu myaka egy'ekyenda ng'eyitibwa URA Lyantonde wabula netwalibwa ekitongole ekiwoza omusolo nefuka URA FC ngezanyira mu liigi y'eggwanga ey'okuntikko eya Uganda Premier League.